President Museveni amaze okugamba nti agenda kuwanisa embuzi mu Busingye. Bintu byabatandika okukwata abantu. So far olwaleero bakukwata ababaka bataano. Tumanyi abasatu abali eluzira, Mawanda ali Natete, n'olamuta Mudini ali Kira. Ono Mawanda Michael badde wali Natete nandyera kusuka kwe mukizijja bbiri ya poliisi mujenekana akabulu nandyeri wala njala kwaki ekiriwo ku saa 9 bamaleddawo nga bamaleeta nti omanye mutegedde nga nyinde Kira na Mudini waali ye bamutaddeyo bita wali bataano. President yagamba okwewerera nti kikyo n'obukakafu ate era nja bakolako. Kyenawuliza agala kumanya onobobulan nja kusooka naawe. Mwenga buli mu paalamenti nenkola gyemulaba eriwo kati eneemalawo enguzi mba nekyali ku ebyo olwomusemuju ndawona akalinki ne brand nenyini kuwali bamunoonya ati brand yabba abakanada. Brandon abakanada obasangawo kati kusooka Brandon eggwanga lyagala kumanya wali mu paalamenti Brandon yenkola neemalawo opyemuzi sikyombusamuju igwa muli buliko mugye muli yeefe gyetuli Brandon neegula enkola ebakunoonya. Okusookera ddala njagala okutegeeza bannayuganda nti kino ekiriwo leero si kya kisoosa. Gavumenti eno yange ya MRM yakwatako eyali omumyuka wa president era n'agenda ku mmeere. Gavumenti eriyo baministers bangi, waliwo Captain Mike Mukula, waliwo no minister kabafunze sika waliwo emiliyoni omukaaga mu Serena. Gavumenti eno bibaddewo bino ebyamabanga. Olunaku olwajjo eriyo ebyennaku bisekebwa baakutte chairman wa LC5 ow'eganga, musajja mumpi bwate ali very vocal nga bali mu mmotoka anegotiating enguzi bwe yabadde asaba emiliyoni 300 ne bakuwera mu 15 nga n'ekifaananyi kiraba agamba butimpanga kwedoteteeka omukaveera. So kati nga gavumenti kyetuliko paalamenti sigali ya gavumenti amasiga asatu ate mu paalamenti fo tubaga amateeka fo tulondoola ensimbi z'omuli w'omusolo nga tumaze oziteeka abantu ne tumanya nti ensimbi zino zagenze ekira balina ebisaaniiko bingi tukoze tutya okulaba nga garbage collection mu municipality eneggwamu ne tuteekayo ensimbi. So bano ba technical people bwe baba balikola emirimu gya ndibangalye paalamenti okugenda ekola oversight. Actually emirimu gwaffe tulabe nti ensimbi zo zaakolewo zenyini tekwaziteekako. Kakati bwe ba detecting obubbi oba okulya enguzi tubadde tuva ku mpewo nausimbyo nangamba nandeza mu Luganda nti okuteebereza abateeberezebwa okubanga tuba tukwata omumuli ng'ate ffe abamu abantu balowooza nti bali ake era kino tekinnakakasibwa naye olaba nikikosikiriza ababaka baffe basatu abataano kati ababaka baffe abnrm kubanga oli mulala yakwasisa empisa Mawanda mu Patriotic League of Uganda kati atalika okwasisa empisa kati yabadde amaze okusayininga nti mpuuga bamugwe mupaalamenti abafurumaati amasooko gye kakano kati ali Natete simuja oli yabadde amaze okusayininga nti mpuuga agende nga exmis ayi honorable Mike Mawanda jangu paka yogaga enkya ata kikyuse nkyagenda mu kooti yakulira empisa mu mpiraawo naye poliisi mutunaya mumateeka agagivuga balina obuyinza obuvunaanyizibwa naawe okujja ano medi ne bakujjawo nga basuubira nti bonna abaana ogenda emiyenga bonna batonna bakusala kukona sogenda committing a crime bateebereza poliisi ekirimateeka tunuulira era bagiyita preventive arrest. Kubanga omulimu gwa poliisi okuuma abantu n'ebintu byabwe bwe bakulaba ng'ogenda mu kabenje
basobola okukwata kitegeeza olusonzi oba tulina na musango kino kinadde mu kibuuzo kya President Museveni mukamaawo kakati chairman wange omulungi owa party yagamba agenda kurakinga obuli yake obubbi obukaali abantu jjukira ffe tuli ku stage ekola amateeka kakati amateeka getukola gazi okukuba nga tugaye bula kitiibwa kya Parliament. Medi eriyo ekintu ekimu ekisinga okunfuula cold mu mutima ntoyinza otuuka awantu omuntu nakugeza ku palamenti y'abagenzi nuka abasajja bali bagurawoli abasajja bali busenjanjo era nekituyamba nti bayinza okugezaako ku omusajja Latif Ssebaggala gwolaba nti akyalo basabulizi bamuddu awulira awo nno ndikugeza ku bakampala ano abantu bebalabanga naye nga bangi so kakati bwabanga president wange atandikidde ku kitongole bw'oba awuliriza charge sheets zino nga bazisoma whistleblower okuva mu human rights olabanga at least atandise ffe kyetugamba nti bonna abo abali mu nsonga z'obulyake baleme kugenda mu mboozi ng'egenda buli sambo awo twakalaba ne batandika okugeza ku balala bali baaliwo baakoma ki era bino eri abamu abatandise pulezidenti ali kuteekateeka bululu ateekateeka bululu asobola okusooka kukwata abantu batwala luzira alikateeketeeka kyensala nti ffenna ng'abannayuganda of course bakoligi baffe especially ng'abo olaba akamba ngeri gye baamukwatamu abo bonna baamukwata nze ntula kakiiko ka defense na internal affairs twagamba ekyamaani waffe nga twakamala okumwongera obuyinza atuyitire minisita w'ensonga z'omunda tumubuuza ababadde bangi kubanga enkwata yabadde ya kisiru nnyo emenya amateeka kubanga eddembe teririko politics today is me tomorrow is someone else waliwo omusajja yano mu gavumenti yali omusajja ow'amaanyi ne bakola etteeka eri abantu okuŋŋaana baamulemesa ali ewaffe Busoga ku bridge ne bamugamba ddewa adekamba so emirimu ng'egya paalamenti gikosebwa kubanga ng'ekitongole okubanga ababaka bataano kati tebali mu kitongole baalondebwa kukiikirira bantu naye tewali kye balikisobola kukola bateereddwako emisango gy'obukenevu so kishookinga ng'abantu one nti colleagueship nti ono colleague wange tukola naye emirimu ekirala kituwa ekifaananyi kituteeka ku tension nti abantu kati balowooza ki ku paalamenti eno eya Uganda eri yangambye nti eno paalamenti yammwe yanjawulo nengambe eri abasemujwa abakuba ebikonde beirako gama za buugi mugamba nti eno kati mbi nnyo so nakyo kiwadde public okukikyalira ate oyinza omuwagira kubanga mwali mwakakoma muluwummula ate abasindise kati mwezi mulala mulamba tuzeeyo muluwummula olwo biki ebiriwo ebago ebiteeso byonna eggwanga Brandon omanyi paalamenti etambula etya mwaka ddate muddeyo paalamenti ekolera ku myezi mwaka mulamba mwezi mulamba kalenda oba bakira batya mu luganda kalenda tebagayinza olowooza nti ndibagamba kalenda ey'emakimi kakati kalenda eyo paalamenti gyekolerako emirimu oluusi espesifying eyawulawo ddiyo munagenda mulumulo kino munakikola ddi kino munakikola kakati ekyo ekibuuzo kyetaaga aba administrators ba paalamenti era aba bayini charge obu order paper so kubaako program ne bagamba nti mujja kukola bino mujja kukola bino kati ekisaana Chris Obole kubanga lwebali mu administration okuwa ensonga lwaki naye kimanyi nti paalamenti ebatekomyewo n'olwaleero twagenze mu luwummula naye medi olwaleero obukiiko badde bukola emirimu mu paalamenti kubanga nange mbadde mu kakiiko akange kumutebuzaamu tubadde tuli mukukola mirimu ng'ogyeko plenary zo zisuspendinga tulina emirimu gyetwakati olabanga kira municipality gavumenti ya NRM erinamu emirimu mingi ne programs nti onoonala busemujju z'abadde ateekako ensimbi nga aba aweereza ensimbi ate emedi ekyawukana ku nze ne semujju ng'ate semujju be batemera atemera be babeera mu ffumbiro
So, kachibate kukuda yewewe wabude wa monta nge program mizezo. Then itulaveo, wawo tutuwa galo kuongira ko, wawo nafie. So, eno recess study yolumu na utaluli inti bagambi gendo utuloe. Olima ule diyo bagendo utuloza nge kusuma vikolo vya avatana. Vikolo vitanga vya chitibwa. Aha. Nye nde mkone, ndavuo mulimu guno. Ata nechidala. Speaker gami yati, wabaka, wabata wanya nyo. Kati abantu baagala kuba feelinga mukaseera kano bamuli musoga vita biduwo basobole okukomawo osobole okukomawo nga kyetwogerako kyekyo ekiri mu line gyetwagala kino kigenda mu maaso kyetwaba kijja mu brand mu brand ki president okwewera nti ajja kino kino kinamala w'enguzi obwavu mpologoma kino kinamala w'enguzi obwavu mpologoma bw'otoyo na kejira kye kuluya ate abantu abamu babadde bamanyi nti eri abatakwatibwako n'abamu bamanyi nti ayi mpaka tebamukwatako kakati bali balaga nti institution yaffe ya judiciary yetengerera erina amaanyi so suubira amaanyi ogamuzakwatira ku mubaka nti enguzi ejja kuggwawo egenda wamu ne mukibaluwa ekyo nalabako nerabidde enamba gye nabakwanaona libusemujo naye nti omukubira essimu kubanga batugana nti abali ku lisiti babakubira essimu bayinza okufuna amaloboozi ne bagamba nti yesembye ne brand yamukubiddeko era nagamba nti ye omusajja ono nga mumanyi ng'omusiraamu naye ebyakatonda oluusi abantu kati wano wentegeredde bwe mbadde mugamba ebyange byomuuziza nti banaye nali nziba abaki nalinziba abakanada ekyokyo kiri kitya kyendabiyo kizibu kyeteeka okukolako kwe kufunira abantu emirimu obwavu buliwadde era bubi abaana kati ku social media atuula awo n'afumba n'ateekawo nteekewo kikubanga bw'osoma emboozi abamu bagambe na facilitating fraud abamu emboozi nti natuula oba nendaba nga byonna tebikwatagana naye nze ndi musajja mukristu ddala ddala era waliwo nti tobbanga sisobola ku ate mulimu ndeteeka egana nti olwekanga okuwaayiriza n'okulimba kaka kinozi gy'okukola tubadde twakamaliza omwezi gwa biikira maaliya naye nja kwongerayo week tan nga nsabira abantu abo nti bwe bawuumulanga katonda maliga batwala mu purigato Professor Mujuu ekiwuzo kyekimu kyetulaba okusooka kinaamala okupresenta Museveni ekigemezebwa ki bw'oba obadde mu Uganda nga ogoberera tewaliwo kye wasuubi nze nali mu mawulire twawandiika story nali ndi ku observer waliwo okunoonyereza ku buli bw'enguzi mu basirikale ayakulira akakiiko ako yali Mama Mbabazi kuliko Sale kuliko Tinyefuza Mayombo ne bafulumya ripooti gye bayita report into creation of ghost soldiers nga abasirikale buli mwaka baali ba bilioni lukaga buli mwaka basirikale baali ba bilioni lukaga Museveni n'akwataka abasirikale omwali Kazini, Tumukunde, Brigadier Steven Kashaka, wa Kibasi n'abalala n'abakubira Lusiramu. Ne bagamba nti kati kino tekiwangawo. Sirikale abakulu. Twagenda okumaliriza nga gwe bagenze okusingisa omusango. Yali Kazini naye ngate omusango gwe baali bamusingisa gwali gwa kuteekawo burigeedi mu magye eriramu abasirikale 12 ezisinga obungi nti yateekawo burigeedi e West Nile nga Museveni tamanyi pulezidenti naye biliyoni olukaaga ze baali babbira mu defensi buli mwaka teriyo n'omu musango gwe gwasinga n'abazza mpolampola era ejjo ly'abalamu wano Tumukunde yali akomyewo ngate minisita wa security Brigadier Steven Kashaka bw'osoma ripooti yeeyo ate ye yamenya ne likodi abasirikale bwe bava ebiseera ebyo nga bwe bava mu ddwaliro kati ng'abali e Congo baabanga babasasula nga tebalisira mu bbanka
nga wasasulira na kasonga wale diwaitanga rehabilitation center nga wojja nga wasomera erinnya lyo nga bakubalira omusala gw'omuganda gwe katubanga wadde oyeeri nga akawunti bajja kusasulirako ng'oliko omuto gyezifuna mpaka lwaddamu ne baku abaali bava mu ntalo osomeri bana kakyagenda mu maaso nga basooka kubeera awo ne baddamu okugaba yuniti gyonaalaga kubanga mu ntalo bakomboza lwamu ne basikayo abanagenda okulwana kati nga mukyali awo tebannabagaba nga sere nsasulirawo sibiri kashaka yatambula mu ripooti n'agenda ku mmeeza kubasasulira abasirikale n'apakira ensawo z'essente ne zigula n'atambula n'agenda kati awo we bali obuzira ghost soldier kusasula abasirikale ab'empewo teri n'omu ne tujja ne tugenda mu kyogamu mu kyogamu baasibako Gilbert mu Kenya naye nga ssente ezabbibwa mu kyogamu zaali zisukka ne biliyoni ebibiri ogula emmotoka okupangisa mu hoteeri okusimba omuddo gwe bataasimba Gilbert mu Kenya gwe baatwala ebuzira ne bamuvunaana baali bateekwa kumutwala ne Sam Kuteesa nga bateekwa kumutwala ne Nasaasira erinnya linvudde mu mutwe Sam Kuteesa ne Nasaasira ne bagenda bawaabira ekitongole kya IGG nti kibavunaana naye nga tekiri fully constituted abakituulako tebawera ekyewuunyisa Rafael Baku eyali acting IGG naye neyeekobaana naaga nti kituufu tetuwera kwe kutaasa bakuteesa obutagenda mukomere Nasaasira ezo tewaliyo n'omu musango gwe gwasinga era ekiseera bwe kyayitawo ati ne bakomawo mu gavumenti ne tugenda mu za Global Fund Global Fund nali ndi kuobserva nze nsooka okukola story ya Global Fund era abazungu yasooka okuyimba nange yali Professor Maswa omuseere yabeeranga direct wa Director General of Medical Services naayombanga gwe ndi omulimba tewanaakulya okusembeza Global Fund ekiseera ekyayitawo kimu nekyabika obwo nzijukira baasibayo kyeyeeka musajja watatabaaka bamukomera boda nemutemere nakawa naafa naye ng'abaana baalya ssente za Global Fund nga balinga enzigibwe ziri omuddo nge bateekawo ebitongole ebinaafuna ssente ngoli asobola okiteekawo ku makya ekawungeezi ne bamusasula kaakati aba Global Fund ne luggwa ne tugenda ku gavi baasibako gye mu mwezi naye yakomonda mu gavumenti baasibako mu mwezi ne basiba ne kati minisita wa Luweero mukyala Kaboyo oyo era eyo omusango n'agukkiriza ne bamusonyiwa naye naye ali mu gavumenti minisita wa Luweero so n'olwekyo si ndi Museveni takwatangako ku bantu bateeberezebwa ku lyanguzi ne batwalibwa ne bavunaanibwa naye buli wabeerawo abantu obusungu ne buyitirira mu bantu public ngaakwatayo bakutte ebiri teba mukalulu kalulu ate public kitegeeza ki ngaakwatayo bakutte bweyitawo ekiseera nebabata ngaate bano benyini bakutte ate abawo ebifo mu gavumenti era ndowooza nga bagaba mu nsobi olulimi nabakwata naye embeera yali eyitiridde kaakati ne paalamenti nayo ennaku zino buli lunaku paalamenti ekeera mu mawulire kino kibuze kati puresha emuleetera okukwata bano bebakute abapera awo okusendeza cooperative baali baatulalika nti balina bakwata mu December December najja naayitawo atibanakugubakutebalina bakute ne bano bebavunaana nti baali basaba akulira Human Rights Commission sente mu mwezi gw'okutaano mwaka guno gwennyini n'ebiri bya myaka bikadde siri omu ku abalowooza nikadi Museveni amaliridde ngabo yawera ndi omu ku bajja okwewuunya nga kubanga ebyobufuzi bya maami Museveni abizimbidde ku buli bwa nguzi yennyini abaka ba paalamenti okutuusa Constituent Museveni okusigala mu gavumenti baasimba layini kumusapooti n'abawa miliyoni 5.5 ne bakyusa constitution n'asigala mu bukulembeze mu 2015 2017 nga nange nyingidde paalamenti abaka ba NRM 317 nyomba wamuwa miliyoni 200
ne bakyusa constitution Museveni n'asigala mu buyinza. Musa muzozi ozitumbudde nnyo. Museveni? Bibiri. 200. Ezigenda kukolaki? I'm going to FM. Twalina okulondera okunjira okwaleeta muzanira mu Paalamenti. Pulezidenti eyasookayo nenfuso n'agaba essente lukunjiri nabo ne bagaana. Buli kulonda kwe mbaddemu abe NRM bakuyiikamu na bisawo bya ssente. So olw'okuba gwe omusingi gwe NRM tekisoboka nti kati saawa zino kuzinaina ki ekyamulabikidde. Abantu Paalamenti bye yasensaringa. Atandise okuluma. Paalamenti bye yasensaringa bonabona yabakomyewo dda mu gavumenti baatuula nabo abaasingwa emisango kati olw'okuba gavumenti public ekiyinza okutuuka mu Uganda bintu bibiri okusooka kati amaloboozi gaafuuka mangi agalwana edda twabagala social media ngaokulya ngaowulidde program ya media nsereko n'osoma n'amawulire kati okuva ku makya mpaka budde kuziba abayomba ku social media abayomba ate naye abifuna ayinza okwefuna ni Museveni amanyi nnyo ku yatugamba ntasoma amawulire kati nkwamuyitanga olukanga tuli mu observer ku makya budde nga bwakakya mu kampeeni akkiriza abantu ku mmotoka ne batuuka genda okuba emmotoka ye ebifaananyi nga ayingira n'amawulire ku makya be basooka mu mmotoka nga ne babodigadi bannatuuka naga nayinza soma amawulire ga Uganda wanaga kuwa nga aganjuluza bulungi ali mukusoma kati ne bino abiwulira ayinza oga nti abifollowinga naye abiwulira ebiri mu public ekyokubiri kati public emuteekako pressure erina okubaako ne kyakola era wekibeera nga kyekigendererwa ekyo kasita pressure ekendeera nga ddeyo nga bwebibadde ekyokubiri ekindowooza nikiyinza omuwalirizaamu okubaako kyakola ebyenfuna bya Uganda lwaliro mbe ntiwakamala okuyita mu budget nga budget tugenda kusolooza projection tuteebereza nti tujja kusolooza omusolo gwa biliyoni gwa triliyoni asatu mu bbiri asatu mu emu naye nga amabanja ge tugenda okusasula omwaka gw'ebyensimbi ogutandika n'omwezi ogujja triliyoni asatu mu nnya sente zikendedde ddala public gavumenti zeyina teyina sente batubanja ate ezigwawo ne zibbibwa kakale ate Museveni teekwa okumutegeera oyo okutegeera okulwanyisa gyalwanyisaamu enguzi kyekyo wasalule kye yayogera wasalule ngakyali deputy IG deputy wa Luzinda wafu wa Lubaga North yagamba nti corruption is licensed for some obuli bw'enguzi mulimu be bakkiriza bananyini baabo nga ye ne waabo bamukutte bakyeka okusala amagezi ne mubaamu n'abo nga be bakkwata balina okufiirako yagambye kati agende kuba ŋŋendo ez'ekimpatiira akyaluma kugendi kati ebyo nabyona byonna bwe bibeera nga motivation yeri enkadde ebyo bijja kuggwa bijja kuggwa honorable Brandon ku lwa gavumenti ana kyogamba njagala okuzaamu abayikaaba nga Ssemujju tebagwesa ssuubi bino ebyokugamba mbu bwe byali bwe biriba emirembe n'emirembe ami lulimba lukadde tugamba nti bwe tuba tuli wano tutandika oku whistleblowing tuwagire agencies zaffe ezikola kulondoola abali atuziwe support n'abantu baffe bano era njagala okukubiriza abali bw'oba osuspectingamu omubakawo ng'alimuuka olubaliga nonya police wet kubanga twetaaga Uganda yaffe Uganda bwegwa Uganda bwetulema okulwanyisa obuli bw'enguzi fenna fenna tuba tulemeddwa kubanga sikiwanga kuffe eri agenda osenka okuva mu Uganda Museveni yagamba eyo nkola ya Museveni eyo no Museveni si yali responsible yekka akwadde ebyokulabirako ebizibu bibaawo bibaawo naye kati ono musiraamu bw'afiirwa kati tafuna mugiyita mutya omukazi omulala haki endala afuna haki batugamba naku 9 obamu tezuusa tesobola nakutuukayo so nzekinamba nti Ssemujju omwami talina nnaku naye omukyala yalina ennaku ana
edini kakati eliyoteka tosobola kuliwakanya tena mu koti jogenda ebya semujo bigamba kino na ebya semujo mugamba azukuke nga wale baimba zukuka genda jali semujo azukuke ade mutala tegerenti bino biba mutelimu sabini mulala ebyaliwo byaliwo ono msabini mulala kati wano tuliwo okay ebe chikazizi no zili ya zili nyanzo kezi bora yokwera esawa ebiri katukumi wakatu Play just music. Oh my God, Among Us song. No, there's no. Oh, Chico. Yeah.